Mpembogo. We natandikira kariya yange nintandika wali wo musajja bayi bamwita omugenzi Bakabi. Yeya tukuma kuma sekajja bamusokero lensi bashamba de wire so natandika tutwala mu Kayufa. Mu Kayufa omwo mwe twava ntandika funa competition. Competition yenu kwe nava netandika kuzimba kariya yange netandika kusamba mpira mpola mpola. Nengera bomanyi titwalingamu ebyokusoma. Nitusanike ebyokusoma soka nituguumula mu katulu bakulu baffe basekajja bamusoke bawire bo ne bagenda maaso. So oluvannyuma ennyo bwe ndaba nti nsobola okusamba omupiira kwe kuddayo kulongosa kariya yange netandika okusamba omupiira nali nsoma Mitala Maria St. Bali ku Dembe gye nava eyo nga tugenze mu post primary Shejamiru omugenzi Kaketo we yandabira n'antwala Nnaggalama. Bw'ova Nnaggalama oyingira butereevu mu SCVira? Nasooka kuyingira mu Simba omwaka gwali 1997 ne nyingira mu Simba we natandikira kariya yange n'omugenzi Asule kuba yali akocinga Simba by that time. Yesewo era we yakujja nakukola mu SCV oluvannyuma. Nasamba mu Simba omwaka gumu then mu kina mu 1998 nanzijayo nantwala mu Villa. Oyine minisita w'ebyemizannyo Honorable Allan Nsonyi na munywanyi wo Honorable kiki ennyo ky'ojjukira ku Abbe Katabula ng'oggyeko ekyo kyewamusookerezaamu ko manyi oli wantalo Beka mukwano gwange ng'omuntu era nsanyuse nnyo okumulaba olwali by the way mbadde ndudde okulaba Beka nasembayo mulaba ku street awo tubali tukolera emirimu gyaffe we nasembayo okumulaba naye ne musinkana kati olwaleero so ndi musanyufu okumulaba nze kye mulabako oba kye mujjukirako ogenze n'oyogera wali nti tugenda laba lefuti esinga amaanyi ekyo kiri otomatiki eyeye esinga amaanyi kubanga anaddako niwo badde olaba akatambi awo kufanatuli anaddako asobola okukuba omupiira gwa lefuti okuva mu senda paka ku goolo bintu bye twasemba okulaba ku Ronaldinho nga babikola so ekyakisobola naye kyannuma nnyo waliwo abasambi mu Uganda abalina okusamba ku Africa Cup mu Uganda era webale kugiyita Golden Generation era nze wensanga omuntu leero agamba kimanya gundi akoze nnyo amaanyi tugeze mu Africa Cup no it was about luck naye abaasa ettiimu ezaateekebwateekebwa okusamba omupiira zaaliwo nezisamba omupiira ogw'amaanyi ttiimu eno gy'oyogeddeko yalemu awatono nnyo nga Rwanda etaddemu ne kasaikoloji awo mpira ogwo gwali ku bitaala ekiro tulemewo okuwangula Rwanda egenda efuna omukisa etuteebe eggoolo mwalimu abasambi nga ddala buli gw'otunuulira waddala singa baagenda mu Africa Cup of Nations baali badde tulina abasambi abaakubira Arsenal tulina abasambi abaakubira Man U wakati ky'otayogedde ku Abbaka Katabula be bamu ku basambi abaakubye ku pro yasamba omupiira ku professional naye olaba nti kati olwaliro abasambi baffe abaliwo fonna ffena be tuwaana n'abasinga okusamba omupiira tebali mu kusamba mupiira ku Europe tebali mu Europe basamba Tanzania Kenya Ethiopia kuganza kyendaba ekinaba ekikyabulamu basambi baffe so nze kyemwagalamu courage ne hard work gyalina dabula bwaŋŋambye nti akyasamba omupiira paka esawa zino nunuga mbadezi na guvako si guvako nangu. Sebo nsamba aguva kati anga Beka agubera kati anga Beka kwa lachi aguliko so Beka chifana nchi haba sambi habari uo ntibe sasira kati ate Tabula chisambi chifana nchi haba sambi bali betuwa gala habana habari uo batunulire abate sasira haba sumuro kubanti umpira newe wabata liku chisawe na kochi we ateka mwero kulaba nga sumuro kusigala mshepu so ya Baka Tabula manyi abantu manji abatula bakati abazali wanoza mwaka gwa 2012 abavubuka abato abatamula banga asamba omuki mpira naye nga mwali incident ezo zona nyingi Tabula ali wakavuyo teyali aze kyesi okujjukirako Tabula gwali mwaka 1999 twali post primary twali soloti wakusanyo ugenda mu SCVira nagula akajozi kabulu nekateka kamanyago era nga abantu bampita Abbe Katabula so gamba wampa inspiration ya amaanyi nnyo okubeera nga nsamba omupiira era bwe nafuna omukisa okubeera nzija n'okusinkana n'okusambako naawe
achankola bunyi so osoda kusipalenga wasambi banji nyo neja gotubulile bova wano mu Uganda ogende Rwanda then ogenda Sweden Kariya yango kuva wano ogende Rwanda nali mu KCC Honorable ebiseera ebyo abijjukira kubanga yali musajja wa KCC nyebiseera ebyo nengera bumanyi nti nga ayina ekigambo kyayogedde nti twali twagala nnyo omupiira because by that time KCC yali tetusasula kitufu honorable wali yali tetusasula because twalina generation yali mu Nuwa Kasule Babadi Tony Maweje Geoffrey Ssebunkuma bapanga tukola bulungi kuba by that time Mike Mutebi yali coach waffe era nze nali captain wa KCC Aruna Mulindwa Aruna Mulindwa oyo bali bangi ya Miss Kitagenda Samubiru Yegalazo Yegalazo na ye nga era bw'omanyi nti bw'otuuka ng'olina kyoyagala weeyongereko osobola okunoonya okufuba nti olugendo olusobola okweyongerayo mu maaso so okuva mu KCC navaamu yali 2004 nali nakava e Sudan ku national team okuwangula ekikopo kya Sekafa nga kapiteeni by that time yali 2003 wenavaayo twasamba ne Rwanda ku finals kati bwe twasamba ne Rwanda ku finals 2003 abeerwana mu APR kuba abasinga be babeera ku national team ne bandaba ne babeera so interested kati bwe nakomawo e Kampala abajasi bennyini nyini abeerwanda bafanda ebingira bakabale baabo bajeno ne basindika emmotoka KCC yali tetwagala tugende naffe twali tetwagala kuba KCC yalimu omusajja yali musajja munyi nga yagala omupiira baali bamwita Fande Badiru yali ngaakola kigwe n'agamba yawulidde rumors walika waliwo abamubiddeko baagala tutwala naye kati abasajja bali engeri gye baali baagala ennyo ekiro ekyo kyennyini nyini ne batusindikira emmotoka y'abajasi nejja ne tusanga e Masaka ne tulinya paka Masaka nze ne Babadi ne tugenda paka Kigali ne batwala okaminga bulungi nnyo ne batugamba tukwagala naye ne Babadi ono tubadde tumwagala so Kariya yange yatandikira okugenda e Kigali ne nsayininga mu APR emyaka gyali ebiri naye omuntu omu yali akimanyiiko nga ngenda e Rwanda yali Mujibu Kasule kwa hiyo labu natuke wanda ni muga natuse Rwanda ni tani kwa kusamba ni banja gala nyu kubanzi yali favorite player wawe nga nkole bitu ibata subi lengeli abanya Rwanda bom pira bali baka gujambu baka vamu genocide so nga bageza ako kulaba nga bala baby intu bie tukola chevaba gala nyaba gande la fenze nsubi lanti generation ya fenze Babadi Kadogalu Mansfetu wate kawa basambi mbunu kutani kogende Rwanda tuje tulaba timi ya trakonge tuwala abana Uganda bonna so katiwe na vawa waluwa mzungu yali ku national team bayi bamwita Pamala Gale yali mu Sweden nandaba nangamba gwe oyina emyaka emeka nga Kariya ye eyina kubeera mu Europe ne mugamba no nkyasama mu APR nagamba abasajja ba APR bali bakuwa sente meka ne munyonywa sente ze baali bampa nangamba anze ngenda kufunira deal ngenda kufunira deal nkutwale Sweden oyagala ne mugamba njagala kati abasajja be Kigali aba abajasi ne bategeera era nze yavaako omusajja oyo mugo be Kigali because bategeera ne bagamba yagala tubira musambi bikyate ebisebe twalina embiranye APR ne atwako manya ne Lion Sports kati nga nze ndi so dependable mu APR nga tebaagala Lion Sports etugobe so bwe nava omusajja oyo nanegaira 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 kati nefuna injury nga tuli e Kigali twali tuli mu Sekafa e Tanzania nefuna injury kati nafuna injury omusajja nangamba nekyokyasobola okusamba omupiira kati ne mugamba yali 2006 2006 nga tenatuuka by the way mabegako 2005 ne baleeta Zaba ku national team Plaza Zaba Zaba unampita twalida friendile yalina Botswana na kivubo ezibyo nsamba friendile nangamba ngwe bulijjo weekwekawa ngomanya omupiira ne mugamba de Kigali ngalengera ekifuba kati bwe yamala okundaba osongo omukisa gwazze eddanga ne Sweden bampereza dati tiketi ogenda for trials kati nembeera unasamba eyo kafulendi lenga Zaba yakajja nensamba bulungi nnyo nayogera nange nenga nina okuddayo e Kigali bwe naddayo e Kigali musajja nange abakweza tiketi gwe genda e Kampala ogende ku KLM oyogereyo amanyago bajja kuwa tiketi so we natandikira ogende Sweden for trials mwoza tabu atagenda kugwa nenga omwezi guno okujja tulina show eyitibwa the bench ejja kubeera epafayiringa abasajja bano abaamaanyi aso jja kumenga tusoko nga tufuna emboozi yembulu mu bulambu kufubwazo bikyali bingi yatabula nnyo nja kuba sitogenda ku timu zino ziyaddamuko wano timu ya Prolines Bright Stars ne akati timu yatendeka na timu Futso yaikweta bingi nnyo tabula emboozi za kugwa.